ne Cobb Advocates. Eyawangulwa ku kifo ky'omubaka olw'emiyaga ekisangibwa mu disitulikiti y'e Ssembabule Patrick Nkalubo addukidde mu kkooti ng'ayagala okubala obululu bw'ekitundu kino buddibwemu. Kubanga sali mu mativu kubanga omuntu yenna wa ddembe singa obaako ekintu ky'owulira nti weemulugunya okuddukira mu kkooti z'amateeka nange naddukidde wano tulabe nti obululu obuddibwamu ne bubalibwa ne tulaba ekituufu ekiri ku ground. Nkalubo yawangulwa munna NRM Theodore Ssekikubo ng'ono yafuna obululu 272 ate Nkalubo n'afuna obululu 874 olwo Nahwera Wilbur owa FDC n'abukayo n'obululu 157. Obuzibu bwange buli mu polling stations almost zonna kubanga kiba kyannaku nnyo okuva mu kalulu baludde nga babba akalulu kange babba naye okuva mu kalulu n'ogenda n'osanga abantu bonna nga bali ebeewaana nti twamuva ne tutula ne mukati ne twewogoma ne tubba obululu ne tupaakinga ne tusibanga bwe twagala. Nkalubo ng'ayita mu bapuliida be aba KNT and Co Advocates ne Cobb Advocates agamba nti lye lijja okuba ekkubo ly'abannalw'emiyaga okufuna obwenkanya. Kubanga nze njagala justice, omuntu wakuwangula akuwangule bulungi, bw'omuwangula nawe omuwangule bulungi. Tusuubira nti bwe tudda mu recount tujja kumanya ani yawangula oba ani yawangula. Wabula Ssekikubo agamba nti luno lukwesikwesi lwaguddemu olw'okwagala okunyagulula obuwanguzi bw'abannalw'emiyaga kyokka ng'alumiriza minisita w'ensonga z'ebweru okubeera emabega w'ekkobaane lino. Oluvuuvuumo nti mwami Sam Kuteesa ne mwami Nkalubo bamaliriza enteekateeka ey'okungoba mu paalamenti nga basabye kkooti eddemu ebale ebokisi n'essanduku z'obululu. Kyemanyi bagenze batiginye ebokisi z'obululu bayiwemu obululu badduke bajje mu kkooti bagambe nti kakati tusazeewo tugende tubale obululu. Naye kyamukisa mulungi nti empapula nzifunye kakati katwabikire mu kkooti era namwo nkakasa namujja muwanguliramu. Kyokka minisita Sam Kuteesa bw'atuukiriddwa ku lukomo lw'essimu ategeezezza ye nga bw'ataliiwo mu kiseera kino ng'ali mu Arusha mu lukuŋŋaana n'ayongerako nga Nkalubo bw'alina eddembe lye ng'omuntu omulala okwekubira endulu mu kkooti bw'oba waliwo ebitaagenda bulungi. Jacinta Bwanika yakusakidde eggulya lino ku Lwabukedde TV1.